mvundu tuli mu nkwakiriza kufiira mundu ekutta omuliro Uganda saawa zino yakutta omuti omukulembeze w'eggwanga omulamba bw'avaayo n'avuma abamuwakanya oba abamuvuganya nti aba Robert Kyagulanyi wonalebo basiru. It is the final channel being the no. Omanyi esaawa eno yakunoonya kalulu okulaba nga buli omu afuna oba president. Bobi Wine aine kipya kye yaleese, simanyi oba Bobi Wine oba NUP oba ki. Bannaddiini batandise okwogera obutonotono. Boogera obutonotono. Mbuguddeko mu video buno ne ngamba kamubawe. Bobi Wine buli wagenda okusaba wabeerawo munnaddiini ayogera obutonotono. Simanyi bannaddiini we batwe balabye bano benkuwadde we batwe balabye ebintu ebyo. Gwe ndabayo eri etya. Sijja kugamba nti nno. Ebyabwe byebituukiridde kubanga bannaddiini boogera nnyo ebya Katonda. Boogera nnyo ebya Katonda ate bino bya bufuzi. Kati mbuuliremu olabe, mbuulire kiggwe ky'olaba ekigenda mu maaso. Ekivundu teri muntu akkiriza kufiira mundu ekutta omuliro. Uganda saawa zino yakutta omuti. Omukulembeze w'eggwanga omulamba bw'avaayo n'avuma abamuwakanya oba abamuvuganya nti aba Robert Kyagulanyi wonalebo basiru. Ndowooza naye bw'ali. Gumu yavaayo n'atugamba aliteekateeka akalulu nga COVID ono akyali mu ggwanga ne tutuuka mu gw'omukaaga mu gw'omusanvu nga COVID akyali mu ggwanga aliba mulalu. Kunze naye ali mulalu. Bino byonna mbyogera lw'abantu baffe abagenze batufaako njagala obategeeza be mulabako be batono be muwulirako be batono abantu baffe bafa. Nze ono sigwe mbadde nina okuziika olwaleero nina abafuba na naye ono ekindeese mulina kakakwate kanene nenga no nina okugenda ebuwenda. Kyembagamba tuleke kwekwasa nnyo COVID. Kituufu COVID gyali era mwambale masks sanitize netufe nnyo ne ku birala abantu bangi bafe enjala bangi tebakyafuna bujjanjabi bumala. Gende mulago wano olabe olabe omuvubuka omu yayimba naga kyokka ensi nga tulina omukulembeze alumirirwa abantu bakulembera alina obakolerera n'amanya abantu bange ngwa taate waka abaana bange banaalya ki alwadde mujjanjaba ntya bw'anaaba wali bw'ati anaabeera atya musajja waffe ono atulumirirwa ate n'olumu mbeewuunya mmwe abamu yatwegaana dda yatugamba I'm not a servant to anyone. I'm a servant to kati abamu bakyagamba agiwadde omuki mugira mugiwa muyabeegaana edda. Bino byonna lwaki mbyogera lwa bulumi obw'abantu baffe abagenda abatandikoze eki abatandigenze mu byalo eno gye mbeera bangi bafana njala bw'ogenda okubaako ne byogula genda emulago wano namugyeyo mu kumugyayo bampadde olukalala oluliko olukalala lw'eddagala olina okukola ki abadde mu ddwaliro lyaki lya gavumenti. Gavumenti z'ebweru zaatuwa ssente era byonna byandibadde mu ssente ezo akwatiddwa COVID atwaliddwa mu ddwaliro gavumenti erina okumukola ki twala omuntu wo n'eddagala lino lyoba omukola ki omwavu wakufa. Ekisinga okunnuma abaavu mwe musinga okutiikiza ne Museveni talina bwe kali kajjudde ebifaananyi by'omusajja n'otu
kutunulira taina bwali agenda awoza kyekyo yatuwa obutulotu ebaka kwebaka ki bakadde bange baganda bange mutegere nti akadde ke tuli mukazibu kakwebereramu kitawe wewala bataki akuwa kyaina kuwa gwengo omwana otandika kweya na kweta kulira kaka tuino we miaka jaffe atutegera ayise mukubona abona najja nara bembera bweri kati achikutemu kyagulanyi tumuwe ajja tutegera ajja tuberamu tuvemba atu abatategera bino byonna tubyogera si kukyawansi si kukyawa gavumenti naye services zaffe ze twandisuulidde muntu alina otulabirira tezivaayo bakadde baffe abo mbalaba bataata baganda baffe banyinaffe naye tebwali buli ki mubalabiraawo bambi emimwa gyasibwa ffe tulina obogerera tubulwayo wiiki meka kaakati akalulu kokogenda okusuula nga 14 mpozi nalo baleke kulutuukiriza genda ng'omanyi kootiikinga tatotiikinga na masanyu mpalampala tokayisa mu bokisi muli wakati ti gw'omanyi andu omu nga yazaala abaana 10 n'abaweerera n'abalabirira n'abambaza n'abasomesa naye olw'omulembe guno gwa Museveni abaana 10 nga tebasobola kulabirira namwandu omu munoza abaana butaagala nze sandi egombye kuzimbira maama wange nyumba nungi ne taata wange sandi egombye kubaliisa bulungi sandi egombye kubambaza ne babeera bulungi ne gavumenti eno yatufunyafunya dda obwongo n'amagulu n'emikono tulyawo tuli bazzolo muna mwabazadde mwagala tubeere bazzolo timwatuweerera ki abaana bagenda tuuka bagambe lwaki mwabazaala kuba babonyeebonye ekimala beerwanako baagala okwerwanako mubayita bafujjo si bafujjo baagala kukyusa mbeera nabo beyagalireko mu mbeera nga nemwayagalako emabega nga mukyatunda emmwanyi ezirimu ssente nga mukyatunda amatooke ne mwambala buli kulisimansi kati mukazi bakazi bameka abambadde olugoye olupya ku kulisimansi eno bakazi bameka bakazi bameka abaakoze enviiri ku kulisimansi eno amu balina bigundi byabwe eno simaba biyita batya agenda n'akyozaamu n'akyanika wali enkeera n'akikuba ku mutwe mukikuba ku mutwe gwewandyagadde naawe okugamba ngaobeera muwiigisimaba wiigi enkadde esiwuuke bakazi bameka abayambadde engatto empya bantu bameka abayambadde engatto empya abasajja bameka edda bajajaffe baalyanga ennyama ne basala embizi namba ne bagirya ne bakutta embuto ne zizimba ne basala embuzi nayo ne bagirya nente ne bagyesonda naye twalya akanyama ku kulisimansi ne kagwamu mu ntamu nakati ne bwezigenda oziwunyamu tezikyawunya nnyama mulembe guno mulembe gwe mulemeddeko mulembe abagamba nti kakati mbwe muli mukuwagira Bobi Wine omuyaaye ate olaba tusimba emabega w'omuyaaye gwe omulungi okya tukyakwesiga tali muyaaye tolaba nga naawe oba opondoose nnyo abantu okusimba emabega gwe bayita omuyaaye ye mununuzi waffe gwe ye mununuzi waffe gwe tulaga waliwo bantu bangi omanyi abawagira gavumenti eno buli omu awa ensonga ye kati mubasanga bajjajja simanya bagamba nti era ffe tetuli baganda wetunateekako ono wewaffe abadde atumanyidde atugumiikiriza tunateekako mulala bagenda tugoba Museveni baani abaamuleeta si baganda bo nga baamuleeta ne bamugumiikiriza ate balaba nti si muganda sibe baamukweka nga mbibanyi sibe baamukweka nga mumayumba gaabwe sibe baamuwanga ebyokulya ne bamuleeta nga bamwagala gwe weewaaniramu gwogamba akuwaniridde be baamuleeta abaganda be baamuleeta kati gwe nawe nodda awo n'otya era bajja tugobanga bagobera ki
ani ayina obuyinza okugoba mu nsi ku kibanja kyo ne mu ttakali baabagattagatta dde obwongo ne babalimba ne babalimba ne mala mwena muli awo abamu kigambo nze nagambye abaana abali mu byalo ababonaabona be baweerera nga bavuddeeyo mwazze mu byalo fuba okumatiza muzadde waakyuke nejajawo waba tasobola kukyuka sala gonna mulimbelimbe waakiri mujjeeko endagamuntu gikweka aleke tuddiza kizibu mulimbelimbe togera muweereza ssente ku mobile mane oyagalako nini namba ddayo nayo mu kibuga tuleke kudda mu ssenyiga gwe tubaddemu biri abiri mugumuloza agenda kubeera mwangu kati ebizibu bye tubadde twetisse mu biri abiri tuyingidde nabyo bulwadde bukyaliwo abantu bakyafa twawulidde speech y'omukulembeze w'eggwanga nga teriimu ssuubi nalimu erimba nnayuganda omukulembeze omulungi twandikusuubidde woba oyogera ku by'okulonda ogambe nti nno akalulu kagenda kubeera ka bwenkanya era bwe nnaawangulwa nzikiriza okuwaayo ki ente mukulembeze omulungi bwe yandyogedde naye ye nga akyakalaatira tugenda crush them tugenda batta tugenda bakolaki tugenda kubalaga ezindi munnansiko talina ssuubi lyatuwa gavumenti ya lwaleero gavumenti yaffe eya Uganda tetukyagyegayirira tetukyagisaba bino byemwaddangaawo ne mugamba tusaba gavumenti etuyambe tebikyaliyo kati gavumenti yakuvumirira buvumirizi ekibi kivumirirwa amiina amiina kibi kivumirirwa kivumirirwa mu muddaawo omwaka nno gwe tuyingiddemu si mwangu gwakusalawo mwe muntunuulire bubi mundabe bubi naye gwakusalawo gusalawo genda salawo kyosalawo kisalirawo omwanawo n'abazzukulu gwe emyaka egiba gikuwubidde akawera tuddawo nootya entegetege zanfambafamba dde asidda mu byalutalo waliwo olutalo olusinga olw'obwavu waliwo olutalo olusinga olw'obwavu tewali busidda mu lutalo sidda mu lutalo fa ensetereere njogeddemu bubi omusonyiwe mba njogedde bubi ebe bane twakuwakuwadda ate tetujja kuddaawo kusirika omukama ngaakuwadde omukisa okubaako kyoyogera yogera kwekwebeereramu okwo kwennyini nnyini yibaako nayo kyoyogera It is the final channel being the no I'm out.